ekutusibwako Chapa General Enterprises mu Kikuubo ku Rafiki Building edduuka namba 3 abakutuusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, omusawo w'ensusuza b'omu makaago, Jama Soap, sabbuuni ow'ekitole asinga ensangi zino, Toast Detergent, sabbuuni w'obuwunga ayoza n'atukulizaawo mu lwoza lumu lwokka, ate n'aleka akawoowo akalungi mu ngoye zo olunaku lwonna. Rinse Oil butto yekka gw'olina okukozesa okufumba ebyokulya byonna, anti talimu masavu galeeta mugejjo, kasuku ttiri, Chapa Mandaasi, Chapa Glycerin n'ekibiriti kya Solio. Hadith ekutusibwako Chapa General Enterprises mu Kikuubo ku Rafiki Building edduuka namba 3 abakutuusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, omusawo w'ensusuza b'omu makaago, Jama Soap, sabbuuni ow'ekitole asinga ensangi zino, Toast Detergent, sabbuuni w'obuwunga ayoza n'atukulizaawo mu lwoza lumu lwokka, ate n'aleka akawoowo akalungi mu ngoye zo olunaku lwonna. Rinse Oil butto yekka gw'olina okukozesa okufumba ebyokulya byonna, anti talimu masavu galeeta mugejjo, kasuku ttiri, Chapa Mandaasi, Chapa Glycerin n'ekibiriti kya Solio. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Omulungi waffe ku Delta TV tukole mu programu yaffe eyaddaako. Tukwebaza okuba nti akaseera kano kennyini ng'oli mu kuwoomerwa ddaakuyo, oli mu kusaba Mungu wo, oli mukadde ako okuba nti weekuumidde ku programu yaffe eno eyaddaako. Tugamba okola kya muwendo, okola kya bbeeyi. Olwaleero tuli mu kiro kyaffe ekyokuna mu mwezi gwa Ramadan. Ramadan wuuno atambuddeko ennaku bw'atyo bw'ajja era okutambula paka Ramadan bw'anaggwako. Bingi by'ojja okuyiga ate bingi ebijja okubuuzibwa singa Ramadani anaaba atuuse okuggwako. Olwaleero tugenda kutambula ne mukadde waffe, taata waffe, omubuulize waffe, kansala waffe, buli omu kakasa oyinza okuba olina w'omuyita, sheekh waffe Sheikh Yusuf Mutimba gwe tugenda okutambula naye mu ddaaku yaffe ey'olwaleero. Agenda babuuzaako nekkiriza nkutegeeze bannaffe aba Chapa General Enterprises abasangibwa mu Kikuubo. Bwe bunaakeerera ku makya tekirinaamu buzibu ogamba nti kampiteko mu Kikuubo ngule rinsaani ono, kampiteko mu Kikuubo ngule sabbuuni waffe owa Lanzo, kampiteko mu Kikuubo negulire ka Prestige, kampiteko mu Kikuubo negulire ku sabbuuni wa Jama oba ekirala kyonna ky'onaaba osiimye. Tetuli mu Kikuubo mwokka wabula n'edduuka eryo erikuli okumpi, supermarket eyo ekuli okumpi n'edduuka erisuubuza ojja kusangayo ebintu byaffe. Ngenda kusaba Sheikh atubuuzeeko ate oluvannyuma agende n'ekyo kyatuleetedde ekiro kyaffe ekyolwaleero. Sheikh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Abatulamu mwenna ku lutimbe gaggadde Delta TV, abaami n'abakyala, abantu ba Katonda mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Ayozaayoza okutuuka mu kisiibo n'okutandika okusiiba, era mbaagaliza ekisiibo ekirungi. Mubeere nga mutambula nakyo ekisiibo Allah kyakkiriza, ate mukoleremu emirimu emirungi era egyo gyakkiriza insha Allahu taala. Naam. Ramadan yono Sheikh, naam, alimu ebintu bingi omuntu byeyandikoze. Abantu tarawihi abazisaala, Qur'ani bagisomye, sunna abantu bazisaala, n'emirimu egy'enjawulo ng'oli agamba Ramadan kino ngenda kikola. Ramadan omusiraamu yeeyisa bw'ati. Omuntu yandyeyisizza atya mu Ramadan ng'ayagadde okuyitira mu kkubo
ly'okugaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. الله سبحانه وتعالى يقول abantu bwamala kukola abantu n'abaira nga tabatadde ku mutendero gumu tibajja kuba bagagga bokka oba baavu bokka oba bankuseere bokka, naye yamanya nti abantu abamu bajja kuyimirirawo ku bannaabwe ng'obugabirizi bwe Allah subhanahu wa ta'ala esente aziyinza okuziyisa mu ggwe muhsiniina aziwanze. Mungu ayinza okusitula omuntu omu mu famire n'abeera nga oyo yagenda okulabirira abasigadde, naye ate omuntu ono nga takimanyi nti Katonda amusitudde lwa nsonga. Abagagga bonna abatulaba mukimanyi nti ezo ssente ze mufuna Mungu azibawanga kigezo era mubeera bisiikirize. Abaavu bano bye beewogomamu. Era Abaganda baali basajja bagezi bagamba nti omuntu bw'asiga emisogasoga teyeeganya mayuba. Waliwo omuti gwe bayita omusogasoga, empeke zaagwo ziwoomerwa nnyo amayuba, naye buli ssaawa amayuba gajja kubanga gakola ki? Gettanira. Olw'okuba kino zikyagala. Era ebinyonyi ebyo byolaba tebitera nnyo kusanyukira muti gutaliiko birimba, bwe kityo n'abantu tebaagala nnyo muntu atagaba. Kyobola nti Obusiraamu bwakifuula nga tteeka eri omuntu Allah gw'aba asitudde okubeera nga akwatako ku ekyo kyamuwadde nakyo Allah subhanahu wa ta'ala, okubeera nga akola nakyo ibaada. Mu bintu byonna ebigenda tuyingiza ejjana oba Allah subhanahu wa ta'ala bye yagaana oba bye yalagira, emigaso gyonna gidde eri baana Adamu. Omugaso gwonna bw'aba yagaana bubbi, obubbi bugasa bantu, abantu tebabwagala, era emigaso gidde eri bantu. Bw'aba Allah yagaana bwenzi, obwenzi Allah tabwagala n'abantu tebabwagala. Era tujjamu emigaso era emigaso gidde eri abantu. Abaana b'abantu ne bakula ne basoma ne bafumbirwa nga babitiibwa. Bw'aba yagaana ebintu byonna bye yagaana emigaso gidde eri bantu. N'ekintu Allah ye kye yagaana ku lulwe nga ye ekiri wakati we era tekiriiko kibonerezo. Ekibonerezo yakimanyi, kwe kumugattako ekintu ekirala. Ekyo teyateekako kibonerezo kubanga kiri wakati we kiri wakati wa Allah n'omuddu we. Naye emisango gyonna egisigadde abaana Adamu gye bakola giri wakati w'abaddu n'abaddu. Mungu okutereeza ensi eno yalina okugaana ebintu ebyo abantu basobole okubeera nga balina we basiza. Bwe kityo n'okugaba emigaso gidde eri baana Adamu. Emigaso gidde eri ki? Baana Adamu. Kuba Allah mu nkola ye senga akola bantu nga yakola bantu bagagga bokka ensi teyalitambudde. Buli omu yalibadde yeeyagala. Senga yakola nti owa TV ono atukwata olwaleero oba nannyini TV ng'asomesa, ate naffe ffe nyini bwe emirimu gyonna gyalibadde gimwetuumako. Kati ye Mungu yamuwa ssente n'akola TV n'akola ki, ate ffe n'atuwa tugende tutuuse ebigambo byaffe by'emigaso. Naye mwezi guno ogwa Ramadhan saba Allah subhanahu wa ta'ala tusasulemu bulungi bwereere. Mulimu ekintu nga kyadda era nga Allah kyagala nnyo okukikolera abantu. Ekintu ekyo kyekyokubaliisa, okubasiibulula, okubayamba. Basiraamu abandaba n'abatali basiraamu, ekigambo kuyamba abantu n'okubaliisa kikulu nnyo maaso ga Allah. Ate omuntu yenna anoonya omukisa era kyalina okuyitiramu anoonya omukisa mu kkubo ly'okuliisa n'okuyamba. Okitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ojjukira bulungi kuba tuli mu studio fembi
bwe yatuuka e Madina ng'avudde e Makka yayogera ebintu byali bina. Atuuse e Madina waliwo omusajja omu bamuyitanga Abdullah ibn Salam, yali musajja Yahudi naye nga Hibru yali bwino w'Abayudaaya. Era omusajja oyo kyekyamusiramula ebigambo byali ebi bina. Nagano omuntu waabinkolera aba amaze okuyingira ejjana. Nabbi agenda kubyogera. Omusajja n'alinda naga nti ono okusinziira mu byemmanyi bw'abeera nga nabbi byagenda okwogera kwejja okukakasiza nti nabbi oba si nabbi. N'agamba nti abange nti ekisooka afshu salaama. Salaamu tebagitunulira butunulize bakutunulira bwe bati salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Gwe afshu salaama saasaanya ifsha okusaasaanya salaamu gw'omanyire gw'otamanyi. Salaamu alaykum, salaamu alaykum, salaamu alaykum. Waluganda si waluganda. Waluganda si waluganda. Wakikaacho si muganda si muganda. Gwe tola salaamu afshu salaamu. Era mu hadisi endala agandi ala adullukum ala shay'in, abange mbalagirireyo ekintu bwe munaaba mukikozi tahababtu mujja kwagala. Nagati afshu salaama bainakum, musaasanye salaamu. Salaamu alaykum. Omutalinga nti ente bweyingira mu nzinne waazo nesirika busirisi. Waliwo kiggula luggi ky'Abasiraamu, kiggula luggi kyaki ye salaamu, ate nga kiramuso kikadde. Si kye tuza okusomesaako naye kiramuso kikadde. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم كرون. Bamalayika dozukiraba kikadde tekitandikidde kufa ba Ibrahimu kati kuba kafana bukyanga abeerawo waddi. Salaamu yaliwo. Salaamu yali nkadde. Nibo bamalayika bwe bajja gyali bavuga nti salaamun kala salaamun alaykum qaumun karun. Sibamanyi. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ekyo ne kibeera awo. Musajja Muyahudi n'atunula bw'ati. Ekyokubiri n'amugamba agamba kubina ekyo kimu. Kubina ekyo kimu. Naye tugenda ku kye twagala. Agamba ekirala atu'imu ta'ama. Muliise emmere. Ekigambo kuliisa mmere kigambo kikulu ate kikadde. Ekigambo kuliisa mmere olaba abantu Mungu basinga okwagala batayagala mu nsi muno be basamize naye nabo bakola ebijjulo. Obusamize bwabwe bakimanyi okuliisa abantu kikulu. Nebaga tugenda kusalira majinni naye nga ejjinni lirya emmere oyinza okuteekawo muwumbo n'ogaa nti banna nabusanze teguliwo bagulidde. Amajini ffe ng'Abasiraamu tumanyi nti galya magumba galya mmere fise ebyo bwe bityo era Nabisussulamu yatugamba temufukanga ku magumba temukolanga bemuti ne bemuti olw'ensonga nti eyo mmere y'Abaganda bamu amajini. Naye atu'imu ta'ama muliise ki emmere. Kino kyakulabirako kirungi tera nnyo kyogera naye nga nti abantu be baagaana kati okuliisa emmere byebizibu bye tulina mu nsi muno. Omuli endwadde, omuli obwavu, kweraliikirira, abantu okufiira mu buliri, akola ki, obukyayi, stress. Abantu baagaana okukola ki? Okuliisa abantu. Abantu baagaana okuliisa abantu. Sajja edda balinanga buruda zaabwe. Buli lwakuna nga baliisa emmere katogo oba kiki oba kiki kyonna ekiriwo ekyaliwo baakiriisanga. Twawule ekigambo buruda kale baasomerangamu ekyo naye ate tuteekemu ekigambo ky'okuliisa. Baaliisanga emmere yabalanga, baafunanga ne gye batunda. Abakulu kuffe kwe twasomera ku bigambo ebyo abantu bakuŋŋaana essanyu lyayingiranga. Emmere teyabalwaza kuba shekhe waliwo abali emmere nemulwaza. Ati omulundi gumu agirabyeko gundi agirabyeko omulundi gumu naye bali baamanyanga nti olwaliwo wa Yusufu enkya wa Muhsini luli wa Umaru luli wa gundi ne balya emmere yaabwe ne babeera nga beeyagala bali happy. Mu kulya okwo kwe baakolanga okuliisa okwo tewaalinga baana bawala bamalaaya. Abasajja bakulu bajjanga ne boogera omwana owange atuuse okufumbirwa nange nnyina yatuuse okuwasa. Ogenda okulaba era kyova olaba ewaffe e Butambala mwewasaamu nnyo. Osanga buli nnyumba za Luganda. Oluganda lwaviranga mu bijjulo byabwe nga boogera era obwamalaaya tebwakola ki? Tebwaliwo.
kati it'amu ta'am okuliisa emmere kintu kikulu nnyo kyaffe kya nnono mu ddiini yaffe ey'obusiraamu nti abantu ate bakituuka mwezi guno ogwa Ramadaan ate kiyitirira kyova olaba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakisimbako nnyo essira naye hadisi eri tulimaleyo kubanga erimu ebyokuyiga twogedde ku salaamu kuliisa emmere n'ekirala wasilul arhama muyunge eŋŋanda olwali mu bizibu byonna ebizze mu nsi muno era kyekigambo ky'obutayunga luganda bizibu ebiri mu famire olwaleero butayunga ŋŋanda oyo namujja ku salaamu saagala mayabinkwatako alina ssente tayagala kwegamba alina ssente tayagala kulinaana atalina ssente muganda we kyetwasookeddeko negaa nti Mungu ayinza okuwa ssente mu famire naye nga famire yonna efunye naye nga tonnakitegeera nti bano Mungu akusitudde oyamba baganda Mungu asitula omuntu yenna ayunza oluganda ne bw'abeera musamize ne bw'abeera mwononefu asembayo era ntera nnyo kyogera wano kiyinza okunyiza abamu nebaga nti His Excellency Museveni wano mu Uganda ayunga oluganda nze njagala ondeetereyo omulaalo omu bw'ati omulaalo kubanga yo ava mu kika ky'abalaalo atalina mulimo omulaalo owaddala kuba abalaalo naliko n'omulaalo omu naŋŋamba nti fe abalaalo twemanyi balina ansaabu zaabwe engeri ebika byabwe gye babigira era bwamusanga namugaa nti gwovaawa nti nva Mbakasambe abaawa nti ab'emitiyana olwo aba amaze okumutegeera nze njagala omuleeta omu nga yasoma nga talina mulimo Silatu Rahmi tujja kutuuka ku hadisi lwaki Mungu amuwangaziza okutuuka awo n'obukulembeze nabo namuwangaliza Silatu Rahmi mbuulira kuba oluganda lwatalina mulimu atalina ssente omwavu ali awo nti oyo n'omuganda wa mukulembeze kati bwe kyatuuka kufa abaganda omuganda alaba muganda we walina n'amwewala yawasa omukazi yamugje Makerere baavaayo baakola endagaano balina okuzaala abaana aba babiri okitegeera bulungi ye waakusatu n'omwami n'alyoka acucumya bana n'alyoka acucumya buli muganda wa bba yenna ajja n'amugoba mu maka abaka Mungu n'agajja mu baraka tonyumiza baganda bo tonyumiza basenga abo tonyumya era bonna bonna baraka neebula muki neebula mu maka ago abantu ne babeera nga bali bukaaya na bukaaya lunaku lumu omusajja yajja eri Nabbi Muhammad sallallahu n'amugamba nti ya Rasulallah muganda wange antamya awaka simwagalawo mu kiseera ekyo Jibrilu alayhi salaamu nejja neemugamba nti owaayi nti okimanyi nti Allah okukugabirira okuleeta riziki awaka amala kutunuulira muntu oyo kuba waliwo abantu betubeera nabo awaka nga Allah yabawandiikako obutabonaabona kababeere baana b'ozaala nga yabawandiikako obutabonaabona nga yamuwandiikako nti ye waakufuna kyonna waliwo abaana nga omwana oli naye naye nga ye Mungu yamuwandiikako nti ojja kubeera naye naye ye yamuwandiikako obutabonaabona nga mu mbeera emu oba endala Mungu alina eriziki ogireeta ono aleme kubonaabona naye nga mwenna kwe muliira naye nga tukimanyi kati Jibuliru agamba Nabbi n'amugamba nti oyo mugambe kyaliko asaaga ono gwayagala ogoba waka kwaliira omusajja ate yaddayo kumugwa mu kifuba navuga nti wayi tolina gy'olaga kubanga riziki eyinza okukola ki ekyo kyangu tunuulira Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu maka ga Halimatu Saadiya embuzi zaali tezikyagira buli kintu kyonna naye omukyala aga nti bennamujja e Makka ne mutwalamu eno ba Halimatu Saadiya gye bali mu kyalo embuzi zonna zaatandika buli kintu kyonna libarakatihi olw'omukisa gwe sallallahu alaihi wasallam obeera n'omuntu nga wa mukisa era kyoba olaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali atamwa nnyo omuntu okumugamba nti mash'um ayina ekikwa nti gundi oba okola naye emirimu tegijja emboozi eyo tajagala ate wayarudha tafaul ng'ayagala nnyo okugamba nti gundi bw'otakola naye emirimu gikola ki kubanga alina omukisa kati silatu rahim okuyunga eŋŋanda Nabbi sallallahu yakirwako nnyo ate ndowooza Sheikh silatu rahim yen osobola okuyingiramu n'ekyokuliisa anti kyekyo
oyise baganda bo mu Ramadan tusiibulukire kati olwaleero tugenda tuli mu kisiibo naye kuba akafaananyi gwe musajja Allah gwe yawa ssente taata wo ne bw'aba yafa maama wo yafa ayina mikwano gye gye yabeeranga gy'oku kyalo ebundi bayitayo weewammwe ekaasa ng'ombe abaffe otisse omuceere otisse butono wa prostige wa chapa omututte omuguze omututteyo ogabe Mungu naawe akugulirewo abantu abamu nti eyekyalo lwakivaamu n'aviirayo ddala anfiku hadisi lkudusi nabi sallam ya ibn adam unfiku alaik owulira waayo nawe balyokakuwe Mungu alina tabadul manfa mpankuwe amala kutunuulira oli otya naye Mungu akuwadde ssente era kyekiringa bano abasajja abalina ddiru zaabwe najja mu maaso galaga Sheikh njagala kumpa ku dduwa naye nga sooka osaddaake kubanga saddaake ezitoyanye edduwa ayagala biliyoni ya ssente ate akutte emitwalo 2 agiwaddeyo saddaaka walilahi almathalu alala bobeera gwe Mungu oy'omuwa ye yennyini ayagala biliyoni ya ssente balajala eri Allah wabula ogeddwa saddaaka n'akwata emitwalo eki aga Sheikh ezo tegizimale owulira kakati ekigambo kuwaayo Mungu kwasinziira naggulaawo naggulawo ebisumuluzo ate abasiraamu ekyo mukimanyi omuntu tayinza kubeera ng'awaayo Allah n'amumma omuntu nga oguddewo baabu annafaka omulyango gw'okuwaayo Mungu n'akumma haramu buli lunaku malayika 2 zikka hadisi eyo teriiko nfuufu buli lunaku Allah subhanahu wa ta'ala ma min yawmi yusbah teriyo olunaku lwonna lukeera ku makya illa yanzilu malakani malayika 2 zikola ki zikka ng'emu esabaddwa nti ayi Allah omusajja ono awaddeyo muddizeewo ate endala ng'egamba nti ayi Allah ono atawaddeyo mugireko ddala simanyi oba batulaba mwagala wano awasooka bawakubi malayika 2 zikka ate z'okusaba Mungu kwanukula ekirala nga tukyali ku kigambo ky'okuwaayo omuntu awaayo yenna yuzukaru ajjukirwa ne bwe gibeera ng'emyaka giyiseewo asigala ajjukirwa olwekyo kyeyakola kirekawo obuufu ani ajjukira ani olwaleero ajjukira omukodo obeera bulijjo Madiina Usman ibn Affan yagula oluzzi n'alugula mpaka olwaleero Uthman gyeruli newakufu eri era waliwo omusajja omugagga mu Makka waliwo ekizimbe kiriko wakufu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu weekiri kinene nnyo kiwanvu kiriko hoteri y'amaanyi balabika baatunda e Madiina era wakufu eno nesigalawo nga omusajja akyaligerwako evaamu ssente naye nga yakikola myaka 104 mwameka 143 olwali paka olwaleero ayogerwako olw'obugabi so abatuliza njagala mukimanye abatulaba nti omuntu bw'awaayo Allah subhanahu wa ta'ala naye amwagala Cheke omanyi obwedda nkutte wano tumaleyo ekyokuna kino ekigambo ekyokuna yabaga nti wasallu billayli musaaleeko ekiro wanaasu niyamun ng'abantu beebase tadkhuluuna aljannata bisalaamin mugenda kuyingira ejjana nga muli birembe omuntu yenna kino kiri mujarrab teri muntu asaala kiro Mungu n'amumma n'oyimuka ssaawa 9 n'osaala eraka 2 oba 3 oba 4 oba 5 hadisi ya Anas bin Malik weeri ma min abdi teri muddu yonna yaqumu fi adna layli ayimuka kiro bwe yatawalla anaafuna ewuzu ويصلي ركعتين أسالي ركبيري ويدعو الله ناسبا كتوندا إحدى أمرين يكيمكو بنتو بيبيري إما أمر الدنيا أو أمر الآخرة أسابي بنتو بكوارغانا ناسي وبآخرة الله سبحانه وتعالى قال إلا عطيت إياه الله وكجا كونشي موا omuntu alisebulangitiye n'asaba
kubanga hadisi eri kunfufu Allah subhanahu wa ta'ala kabuli lunaku nakanaga nti abaye man yastaghfiru li ali asaba okumusonyiwa aghfiru lahu mukoleki musonyiwe ali asaba riziki njimuwe nengo omusajja ekikwawunyisa kyekimu omuntu ali mu nyumba ampangise yeebase afuruuta n'okulota aloota tokuba nnyo sheekhe si kuba wakyakulabira kuba mu Kampala ebitundu biri nga 7 abasula mu nyumba empangise abasinga ffenna abamu asatu galo ge galina ennyumba naye 7 yonna ffenna yeeyo gye tuyise n'essaawa 9 Allah akukowoola nti nsaba nkuwe ng'olootera mu nyumba eteriiyo naku 3 zituuke bagambe nti owaayi mzee nga ziruddewo okujja message ejja owaayi teekayo sente ku account abaye musabe Allah ate guno omwezi gwe tulimu mwezi gwa kusaba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibun da'wata ad-da'i idha da'an tegeeza kati buno obudde bwaddaku abantu baleme bukozesa kulya kwokka basabiremu edduwa basabe ate Mungu temukwatirwa nsonyi musabe sente mugende ayi Allah njagala sente Mungu nsaba akawumbi kaddo ate Mungu tebamusaba kitono n'ogenda omusajja lagandi nze Allah musaba boda bwafa boda abamaze ayinza okulanga togisobola n'asibira eno mu kigaali kigadigadi kino kye basindika nagano omuddu asobola kigaali musabe emmeeri kale akuwe bufuso agende omuddu emmeeri gyasabye ennene naye ate otandikira ku kisemba ate nga huwa ganiyun ani alamin mugagga eriki naye ebyo byonna biri ku bantu baffe tebamanyi kusaba Allah tebamanyi ngeri ki gye bamusabamu kyova olaba oli agamba musabye aganye okumpa omusaba otya ekisooka falyastajibu li sooka oyanukule Allah byayagala walyuminu byonzikirize nti wendi ontongoze laallahum yarshidun ndyoke nkuyirewo ekintu mbikuwe nga nawe obyagala naye gwe kenyini osaba olimu walakini oba nakifuna tokkiriza oliawo naaganaaga tokkiriza nti Allah waali tokola byayagala bwe mugaa byonna mbikoze naye waŋŋamba nti ojja kumpa naye tompa lwaki tompa mubuuzi kuba baamubuuza dde ebibuuzo era n'agaba nkujubizayo Kristo emu ku kigambo ky'okugaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala tugende maaso sheekhe olunaku lumu waliwo Kristo ezitunyumizibwa mu bani Israel tusomesa wano nawali abantu bamanye Kristo bani Israel waliwo omusajjala omu yali mukyala mukadde muqsa'inna waliwo olagani muqsa'inna kadi muniyatu bi akli tarmush waliwo omusajja omu yasuula akanankani yasuula akapapula mu muzikiti n'asoma oluwalabu olukadde naye buli eyalondanga akapapula ng'akola ki ng'akazzaayo yagala rahimallahu muri'i daa limar'atin qalahtin muksa'innatin qad muniyat bi akli tarmush fa aswabaha min ajlihi al-istimsal ay yamunna Allah alayha bil itrigishash tubeera mu studio ngenda kawandiika olwo lwalabu lukadde naye omukazi oli yali muksa'inna ng'awedde ku mpagala mukadde aweddeyo kakati omukyalo oyo yali azimbye hawula kasri lmaliki azimbye ku lubiri lwa kabaka nga bwolaba olubiri lwaffe luno olw'emmengo omukadde najja n'ateekako akasiisira ke kumpi n'olubiri olutemagana bwe ssaabasajja aba ayitaayita n'alaba akasiisira naganje ani yataddeko kano akasiisira kato aganje mukazi ali awo alinga majinun aggwako tali yasula wano kye mukajjeewo nalagira abambowa ne bakola ki tayinza kumanyira lubiri balulinaana ono kwandibadde okulirana naye akasiisira mulwala bwakasiisira bakayita kuhin akasiisira nateekawo akasiisira agani insifuha mukajjeewo mukajjeewo naye ekigendereddwa mu kyo nti Allah yanukula omukyalo oyo bwe yali ava mu kasiisira yagamba nti yasalira akabbiri
naga nti ai Allah nkakutereseza astawda'tuka nkakutereseza akasiisira mu butono bwako yadde nga kaliranye olubiri nkakutereseza katereseza nti n'agenda n'anoonya ebintu bibiri yanoonya n'akomawo agenda okuddaga akasiisira bakoze ki bakamenye n'asaalira we yabaakamenyera eyo kristo eri mu bani isirayiri ne ku mutimbagano kweri omanyi tetusoma bintu nga ogenda wa Sheikh Google nga yakutereeza naye ku nkomerero bw'amala okusaalira akabbiri n'abuuza Allah ekibuuzo nti hudimat kuuhi akasiisira kange bakasangizaawo aina kunt obadde luddawa ya Allah nga nakakutereseza la taakhudhuhu sinatun wala nawm tosumagirira tiwe bakawabaddewa ne Sheikh Musini olukiiko lwatuula mu ggulu nsonga y'obukyamu min samaa'i dunya mu samaa'i al-ula ila samaa'i as-sabi'a ne bakola olukiiko laga nti omuddu abdan min ibadi omuddu mubaddu bange omukyalo omuwejjere amenye ambuuziza aina kuntu n'abadde luddawa kyava agamba Jibuliru nti olukiiko lwatuula mu ggulu agati hudimat kuuhi akasiisira kange kakoze eki kamenyeddwa aina kuntu wabadde luddawa eyo kiko nabi Allah subhanahu wa ta'ala yalagira bamalayika n'alagira Jibuliru alayhi salaam akwate bamalayika be bali bomanyi abakola operation ba Israfiru baani bakke ku nsi basitule olubiri lwa kabaka okuva ku ddamu koosi wansi ku musingi wansi baleete ennyumba eyo n'akaalo konna ke yazimbako bakatuuse ala anaa'i samaa'i okumpi n'eggulu fa yaj'al 'aliha saafiliha baddire ebiri obusolya butunule wansi ate omusingi gutunule waggulu naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam anyumya agamba nti abali mu ggulu bamalayika baatuka okuwulira enkoko nga zikookolima olwokasitula bakasitula bakatuuse okumpi n'eggulu oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala alagira ne bakola ki ne kewunzika wansi abantu n'abakola ki n'abajjawo n'abazikiriza lwaki duwa ya mukyala kati kugamba nti saba Allah awuliriza kkiriza by'ayagala ajja kukuwa ky'oyagala musemberere bwe musemberera shibran oluta ate asembere gy'oli dhiraan kifuba kiramba so musemberere omusabe buli kintu kyonna abantu bonna betusaba bonna tebalina kye balina hum fuqaraun baavu wallahu ghaniyyun 'anil 'alamin oyeka yemugagashe era ebbanga ly'onomala nga gwe weesibye ku bantu abantu bakwagalako migaso gy'olina ojja kubeera ng'onakuwala ojja kunyiigira abantu bajja kukukosa gwe kyoba okola sembera gyali bw'onomala okusembera gyali Allah subhanahu wa ta'ala ajja kukola ki ajja kukutaasa tuli mu mwezi guno ogwa Ramadan omwezi ogw'okuliisa n'okusiibulula abasiibi Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam inna min ahabbi al-a'mali ila Allah mu mirimu Allah subhanahu wa ta'ala gy'asinga okwagala azza wa jalla kyeki yagamba nti sururun tudkhiluhu ala muslimin lyessanyu ly'oyingiza eri muntu munno si musiraamu yekka n'omuntu omulala ayitibwa muntu gwe buli lwakola ekintu ng'oyingiza essanyu mu mwana Adamu kuba abantu balina ennaku sheekh abantu balina ennaku balina ebibazitoowerera neyingiza essanyu olunaku lumu awe waffe mulago awo musajja agenda n'ava waggulu eyo mulago nga omwana we mulwadde mukazi we olubuto oluvuddemu ye yennyini nga mulwadde ye ne yeewaliriza ajje naye nga gy'alaga tamanyi yajja ayogera kati nkoze ntya omanye embeera eyo yevaamu n'okwetuga yayogeza yekka naye inna Allaha
indahu ibadun Mungu alina abaddu min ibadihi baddu be abatuuka ku kiva ekittante bw'ati ne wajja omusajja nga bamuvuga mu mmotoka n'ayimirira n'agamba dereva we kuba dereva ye yabinyumiza omusajja musiraamu nabwe ayimirira omusajja oyo alabika alina ekizibu n'ayimirira omusajja gyayogera tamanyi bwe basa emmotoka azisala busazi oba mwe muyimirira mwe mulina okwefaamu aga omusajja oyo alina ekizibu omusajja n'ayimirira n'amuyingiza mu mmotoka n'agipaka n'amuyingiza mu mmotoka n'akwata obukadde omu n'abumuwa n'amugamba fuluma genda nga tayogedde ekigambo kyonna wabula ono body language yamulaga naye wallahi omusajja ate kataagwa eddalu tetunulya sente bwati ate ono namuga ti mukwate emmotoka zijja kumutomera n'amuteeka mu mmotoka n'amala okukakkana n'alyoka amutangazze mu sensi ze ezaki eza bulijjo so essanyu lyoyingiza mu mwana Adamu yenna owulira ssebo Allah subhanahu wa ta'ala kyekintu gwe mulimu gwasinga okwagala muddeeyo mutunuulire kye twatandikidde tugamba nti ebintu ebirungi byonna emigaso gidda gye tuli Mungu bw'agamba okuwaayo tagamba kuwaayo ye afunemu kakubeere kusala nti Mungu la yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum Mungu talina kyafuna mu kusaddaaka nti zino zetusaawayo ku luya naye kyayagala taqwa kutya Allah omanye nti yatonda abaddu bano nze yeyampa ate bano teyabawa kambayambe kyalakisa okusiiba ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun element erimu taqwa otidde otya liisa abantu emmere n'osanga haji alina n'akasonda ke bamuteera mu nnyumba ye bafumba amakoloni ne bafumba amandaazi ne bafumba dadizi ne bafumba chapati watermelon agula buli kintu kyonna ali mu kasonda yenna asalinga kaweewo bwati kasonda ka haji atula bwati atula ng'ali mu nkutu yeyanjadde alinga ekiswa bumbuuza kiki nti haji ali mu kusiibulukuka owulira n'amaliza n'agweri n'ettalawiya n'emulemerera ate oyo endya gy'alya nemugaana omuzi okusaddaako Allahu akbaru kabira kama omusajja oba yalidde nnyo dda kutajja gyetaaga la'allakum tattakuuna takwa aba tagifunye lyako katono ate emmere wemalire nnyo mu kusiibuluka mu kusiibulula abantu bangi nnyo Allah yabawa ebirungi seka buba bukodo Allah ng'akuwadde Mungu bw'aba akuwadde kkiriza nti ampadde naawe olaga obulungi bwo bino ebyokuti abayimaamu basabirize bagende omugagga gundi agende mbatake abantu abo beetaaga nakukuba miggo kubanga mu muzikiti mwennyini mulimu abantu abasobola sheekhe njagala kubuuza akasawo k'omuceere akakira 5 sikali ku mitwalo nga 23 weekati naye olowooza emitwalo 23 sente ziri awo nnyingi nnyo ku bantu Allah baba abalina emirimu kati senga tufuna abantu 30 nga buli lunaku basuubulula abantu n'akasawo kagundi k'omuceere kamu nga bavuddemu bwe bati ne bawaayo emitwalo 22 ne bagenda naganda lillahi kasaddas omwaka mulamba emitwalo 20 n'ogiwaayo lillahi nange yingira mu nsonga zange nsiibuludde naye omuntu atuula ku bizibu esente ze mulaba bisiraano omuntu n'azituulako yenna buli kizibu ekijja ne kikuba ye ategekera abaana ate abaana oba tonnavunda nakuvunda byonna ne babitunda lwaki teweetegekera kubanga Allah bwe yali agaba emaali ng'omaze okufa gwe ate teyakuwa eyagikola ng'omaze okufa teyakuwa maali waliwo omufaayi n'ekike tewali kale katudde mu Buganda kyali yegamba tolina tudde mu Buganda abaganda nga bagaba emaali y'abafu administrator agabirako omufu lwaki tokola mu maali yo ebyo byoyagala nga tebannabikoleramu lwaki tosaddaaka n'olinda bakusaddaakire
musajja mukulu omwaka ne guggwako ina ssente togenda Makka bagamba kantiayo otya ennyonyi kati oli mujinga wange eri kimu n'olinda bakolere hijja n'olinda hijja za pulezidenti n'olinda hijja za pulezidenti ne mukayanira awo n'olaba abasajja abakulu naye bogenda omutunuulira alina kisengeddiiro ennyumba eziwera 30 akayanira gundi hijja za mukulu ez'obwerere batuuka gundi mu Allahi kuidil Allah akamuzi ka bitwala 35 omusajja lekamulema n'omusanga yetisse emitwe gy'ente alinze bataka abataka tebatuwadde ennyama notuli omuntu nga omutu obulwa ne bwobagowa butonda ng'obulwa kategore gy'obuteekamu jamaani obukoddo mungu asitulensiza abawarabu lwakugaba wallahi abasajja bagaba abawarabu abo bategeera kigambo okugaba fe tusomeddeyo tubamanyi tukolaki naye abasajja bategeeza okuliisa genda olabe kakati abali mu umura kati saawa eno bonna ebimotoka biyingira omusajja n'abasajja amutudde oba temuyingidde mu haramu bw'ati najja n'emmere n'agigaba n'asiibulula naye omuddugavu wa wano mungu yamukola sheekh alinga amaamidde ssente bw'ati naye nga ate ekikuwewunyisa era bw'amala okufa ate tewasigala athari yonna omukodo tayogerwako sheekh olwo tunuulira abahaji kasule wandege yabogerwako lwa bugabi abalangira banuhu mbogo bayogerwako lwa bugabi musajja bamuwa ne bamuwa abazungu ne bamuwa bamugobye nakasero abazungu baagala okugaziya n'agenda ne bamuwa ekibuli awo wonna n'ensambya waali wawe gavumenti yamubba bubbi ne bamuwa akasozi ako konna n'agaa nti sijja kuzimba nnyumba yange waggulu ku kasozi era kyova olaba eri mu kikko n'agamba Allah yalina okubeera waggulu si mwe tweyagalira wayisewo emyaka 14 fe situbalina kumanya oba yali afaanana atya n'obufu bukyaliwo akyayogerwako naye gwani ali kwogerako okugyako amajinni jini gegamanya nti wano waaliwo mizibu karina yeraga n'abantu awo no waaliwo abantu so tuliise omuntu asinga okubeera ng'ayagalwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ayingiza essanyu ye muntu ayingiza essanyu mu nsi muno tutambuza kunyiiza bantu yingiza essanyu mu bantu basanyuse Maadh bin Jabal hadisi ogimanyi bulungi yali agenda e Yaman Nabi sallallahu alayhi wa sallam ta'ala komawo ya Maadh bashir wala tunaffir sanyusa abantu basanyusi wala tunaffir tobagoba bugobi mu ddiini tobatamisa ddiini niba baseka baffe tubakubira ekifaananyi mulekerawo okusoma omuliro gwokka namuyingiza abantu omuliro nijjana gyegulioyo kambusiramu wala wakola kiro muliro ijjana yaddi abantu essanyu lyoyingiza abantu libafuula agooni naye baba osomesa busomesa bino betusomesa abantu bangi obalaba naye gwe bakwate bilutfi mpolampola babuulirire mawizatan hasana bantu bajja kujja si gwe wabatonda bw'oba ofunyemu babiri fabiha wa ni'ma naye gwe tojja kulowooza nti bonna bajja kukola gwe kyokola yita abantu mungu kyagambye idu ila sabili rabbika bilhikma walmawizati lhasana bayite empola bajje bayingizeemu essuubi bayingizeemu essanyu abantu bateekemu essuubi omuntu atalina ssuubi tawangaalika naye sheekh muzibu olaba kalulu bululu akalulu ke bava okukuba kati ke bakubye eguuni abantu baweddemu essuubi oli alaba ensi yakomye sente zigenze tawangudde takoze ekyali awo masha Allah oyo yeetaaga okuzaamu essuubi n'omusanyusa ozaako ki mubuuza ani yabikutumamu owulira naye ekyo gwe tokimubuuza muzzeemu essuubi mugende insha Allah oguddako omulundi ojja kukola ki abantu bakutegedde tomanya essanyu lyoyingiza butya sheekhe ng'omuntu tabadde na kigambo kya ssuubi kyakubeera ng'omuleetera basimati oba butongo oyo n'abeera awo ng'omupaakinze bwoti otaddemu ka basimati ke otaddemu n'amata otaddemu n'ennyama obimutwalidde ku mulyango mugandi ssanyu kiri oba omuyingizaamu bulabe ki bw'oba okoze eki naye kati olwaleo abantu baamala okugaana okusanyusa abantu balina ebikomera balina sseŋŋenge balina embwa
balina kamera balina n'amasannyalaze ebintu 5 lwa bukodo. Oli azimba ekikomera n'akiteekako gate akiteekako sengenge waggulu ng'alimu amasannyalaze alina sikaali alina embwa alina kamera byonna birinda buki naye abasajja abedda baagabanga bugabi mmere. Ani ayinza okuwaayo omuntu aliisa abantu ne bwaba muliraana era kubira akasimu kyowayo muliraana mpulira abantu abali ku kikomera abantu nga n'enduulu neeraya kati okuba enduulu wallahi ne wabulawo naakudduukirya ntai abo batamiivu katulinde ku makya naye ng'agimanyi nti efubutuka wa Haji Muhsini. Naye byo byonna byava ku ki? Abantu kasita baagaana okuliisa abantu ne beeyisa bubi beggalira n'amajinni. Oyogedde ku kyokuliisa abantu bajja mu mizikiti okulya futaali naye nga futaali eyo yeddako futaali eyo yeddako ne kati oyo omuntu alidde akamere ne katuula bulungi ng'amanye okulya kuno kwalidde yeddaku yesanyu kiri oba muyingizaamu. Naye abaanadamu tebakimanyi. Abaanadamu bo bamanyi kintu kimu esente zaabwe ziteeka era kubuuza sente nteeka wenfunira bivulu katemba wajja mwogerako era ajja kufuna ne bakasitoma. Era kyobola ntusaba Allah subhanahu wa ta'ala omusajja ono amwongere riziki ono kuba ye abamu bagamba nti ateeka awatafuna naye wano wateeka we wasinga okuba awangi ennyo. Omusajja ono gundi Haji Rashid Mungu amusaasire ayongere amuwe buli kintu kyonna olw'ensonga nti buli wateekamu afuna naye gwe toyinza kukimanya kuba omukodo wallahi waliwo abantu kati oyo afunirawa kale afunirawa ono afuna emirundi oba 10 Mungu yamanyi kuba ekisooka afunewa Allah kyekisooka n'afuna mu bantu da'wa nesaasaana man dalla ala khairin omuntu alagirira ekirungi kafailuhu fe kyetukola Mungu asasula ne haja afunako alinga asomesezza n'ab'empewo ne bafuna abaateekawo empewo yaabwe. Kati gwe omukodo ofuna ki? Nanyiga stagabye nanyigira nagabye yabkhaluna bakodowala wayamuruna nnasa bilbukhuli n'abeera nawaliraga naye bwaneze mbewuunya ng'onoona sente. Era nowali abavubuka nze bansesa amanya omulembe guno gw'abavubuka obuvubuka alema okuliisa abantu malaye nemuggyako emitwalo 3 ate nga yeegayirira bwegayirizi. Mulimu n'okwetonda mulimu n'okwetonda. Sente waŋŋamba 5 naye sigafunye waliwo ddiru yange gye nninda weekutukira 5 temuli nja kuwa n'akakadde. Tolaba obujingo obwo owulira bakunyoomye ate tebalina gwe wekka tebakusiimye ate tebakusiimye era nze natamu obusajja obutalina ebyo bye bagenda okwogerako naye ataanogagalidde akulangidde obukodo ate takwoleza wadde engoye kubanga nze simanyiyo kintu abo abalenzi abo n'abagundi essente ze bagaba ezo simanyiyo khasara gye balina khusiraanu mubiini olw'ensonga waliwo omuntu ogamba nti akuzaalidde omwana waliwo omuntu ogamba nti akwoleza engoye waliwo omuntu ogamba nti akoze eki naye byonna tolina kyofunye newa Allah tofunye nembantu tofunye kuba omuntu bw'abeera nga alisiza ayingiza essanyu mu gundi. Ensonga endala au takshif Nabi sallallahu yagamba omuntu asinga okubeera ow'omugaso era Allah gwasinga okwagala tugambe eyo yayingiza essanyu ensonga emu au takshifu anhu kurba oba munno n'omuggyako ennaku kale nga abantu nga balina ennaku kati olaba kuzzaayo baana biseera sibiri wala nnyo naye abantu balina ennaku abaana baganja okuddayo sente zijjeewa olaba otya omuntu oyo ng'ogenze n'okwata emitwalo 5 mugaa nti we yongereza okutandikira okwo abaana baddeyo gwolowooza kyobakoze ennaku gy'oba omutikkudde eba yakuzanya ekigambo abantu kyebagamba onzadde tomanyi kyonkoledde onjiriddewo omubiri au takshifa anhu kurbatan
oba omuntu okumuggyako ennaku gy'aba alina ekyo nakyo kiri mu bintu Allah subhanahu wa ta'ala kyakola ki byasinga okwegala au taqdi anhu daynan oba kumusasulira ebbanja waliwo abantu bagenda ne beewolawola mu busaakosaako obwo ne beewola ki entebe ne bazitwala TV ne bazitwala ennyumba ne bajeera naye bw'oba olina amagezi abantu abo banoonye waliwo abantu Mungu be yawa ssente sheekhe naye ng'ate tebamanyi nti Mungu yazibawa tannasiima oli nayeruka ku mbaga ekyo kirimu mu abavubuka n'alyoka azigaba ati nombuuza kiki ekyo kyakola asanyusa omugagga oyo bakuyita kunyiga omugaganyize omusama la ilaha illallah au taqdi daynan oba n'okola ki n'omusasulira ebbanja au tatrudu anhu ju'an oba n'omugobako enjala Nabi sallallahu yagamba nti bwe ntambula n'omuntu oyo oba bw'otambula n'embeera eyo n'oyirawo ebintu bye tukugambye kuyingiza ssanyu kujja kusasula mabanja kukola ki kisingako n'omuntu atudde itikaafu mu muzikiti gw'e Madiina. Allahu akbar. Tunuulira omuzikiti gw'e Madiina gulina enkizo swala emu mpeera swala 1000 eswala 1000 swala ya Makka mitwalo 10 muzikiti gwa Nabbi mulimu rawda bewotuula mu rawda empeera zino z'okoze zino zezisinga obunene okusinga okutuula mu rawda ng'ate oli mu itikaafu. N'olwekyo tubeere nga tugenda ki tugenda mu maaso okubeera nga tukola ki tuliisa abantu. Mu hadisi emu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti okuliisa abantu lyekkubo lyokka erijja okusuza abantu waggulu w'ejjana, lyekkubo erikutwala okusula mu firdausi eri eya waggulu firdausi. Ibn Abbas bwe yali ajogerako yagamba innaha ala aljanna, ejjana esinga okubeera waggulu. Omuntu aligisulamu la yasma agenda kuwulira ta'ta arshi rahman, okusuukira kwa namulondo yani ya Mungu ya Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo ejjana gye tukolerera Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti mulimu ghurafan, mulimu ebisenge. Ali munda wa kungulu alaba ebiri munda n'abali munda alaba ki a'addaha Allah, Mungu yagitegekera liman at'ama at'ama, eri abo abaliisa ki emmere. Wa alana ne babeera bakakkamu, wa alana alkalam, n'ebigambo byabwe nga biki bikakkamu. Wa taaba asiyam, era nga bagobereza okukola ki okusiiba. Wa afsha salama, ate nga basaasaanya ki emirembe. Assalamu alaikum wa salla billayli wa nasu niyam, era be bantu abasiiba ng'abantu bakoze ki ng'abantu bajja abasaala ekiro wa nasu niyamun, ng'abantu bakoze ki ng'abantu beebase. Sheikh, eddakiika nsigaza dakiika 2 tugenda kwogera obubaka bwaffe obusembayo omwezi eddakiika ate nange mpiseewo obubaka bw'abakama bange. Sheikh, ebigambo bye bibaddemu okubuulirira omuntu okuliisa emmere, omuntu okugaba, omuntu obutabeera mukodo, omuntu okuba nga olina omutima oguyamba. Ekiro kyaddaku kino tuleme kikozesa kulya kwokka. Allah musabe saala eraka 2 saala witiri, Allah omusabe, Allah ajja kuwa. Naye okinabeera ng'okikozesa kulya, Ramadani ejja kgenda egende eggweko nga munnange tolina kyofunyemu okugjako okutenda obuwoomi bwa ddaaku ne futaali. Sheikh, tusiibule abatulaba, tusiibule abatuuliza nga tugana omwezi guno munoonyeemu baraka, munoonyeemu omukisa. Buli muntu yenna munoonyeemu omukisa gwa ssente, omukisa gw'obufumbo. Abawala bangi abali ku nzijja munoonye musabe Allah abawe abasajja mu muziki. Abasajja abalungi abatuufu
ove ku lujja yaki tewaliwo kitiibwa nga muntu kubeera ng'ofumbiddwa. Kyokubiri musome nnyo Qur'ani, musaddaake nnyo mwezi guno, bwe muba mwagala ebirungi ebirimu, mukole buli kintu kyonna Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala ekibasembeza eri gyali, naye ng'ekikulu kyonna musibulule abantu, mubayambe, mukole buli kintu kyonna ekigenda mu maaso. Mbebaza Sheikh Muhsin okuleeta ku programu eno, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abasasule mulungi, ate asasulemu ne mukadde waffe Alhaji Rashid Senyonga, Mungu amusasulemu, amuwe, amugabire, amugaziirize, amuteeremu omukisa olw'okubeera nti naye paati ku daawa eno okubeera ng'etambula. Otuula wamu, luli twatambulanga naye kati otuula wamu n'ogaba ekintu abantu bonna bonna ne bakisiima. Tumidde sooka ntumidde mukyala wange Hajati Mariam Ayub, ntumidde bannange bembeera nabo e Mulago mbatumidde, na buli kintu kyonna n'abantu bonna abasaaze n'abaana bonna mbatumidde inshallah taala. N'omukyala mukamwana wange gwe wakawasa naye mutumidde. Leero amakya g'olwaleero gagenda kuntambulira bulungi. Munnange wange Sheikh akutumidde, ndowooza omujjukira bulungi, twali naye ku mukolo. Abalungi ngenda basiibulira wano. Sheikh ayogedde ku kuliisa butono wali insani, omuntu ayagala okuliisa okusiibulula abantu, genda omugule, mulungi mu kufumba, mulungi mu kusiika, ate tajja kukosa mibiri gyabo b'oyagala okusiibulula. Butoofe mulungi owali insani, ojja kuba naawe okoze ettaffaali eddene ogasizza ate ofunye n'empeera. Omulungi atulaba kwagaliza amakya malungi n'olunaku olulungi, katusinkanye olunaku lw'enkya mu ddaaku yaffe ey'okutaano inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Daku ebadde kutusibwako Chapa General Enterprises mu Kikuubo ku Rafiki Building edduuka namba 3 abakutuusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, omusawo w'ensusu z'ab'omu makaago, Jama Soap, sabbuuni ow'ekitole asinga ensangi zino, Toast Detergent, sabbuuni w'obuwunga ayoza n'atukulizaawo mu lwoza lumu lwokka, ate n'aleka akawoowo akalungi mu ngoye zo olunaku lwonna. Rinse Oil butto yekka gw'olina okukozesa okufumba ebyokulya byonna, anti tali mu masavu galeeta mugejjo, kasuku tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin n'ekibiriti kya Solio. Hadith ebadde kutusibwako Chapa General Enterprises mu Kikuubo ku Rafiki Building edduuka namba 3 abakutuusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, omusawo w'ensusu z'ab'omu makaago, Jama Soap, sabbuuni ow'ekitole asinga ensangi zino, Toast Detergent, sabbuuni w'obuwunga ayoza n'atukulizaawo mu lwoza lumu lwokka, ate n'aleka akawoowo akalungi mu ngoye zo olunaku lwonna. Rinse Oil butto yekka gw'olina okukozesa okufumba ebyokulya byonna, anti tali mu masavu galeeta mugejjo, kasuku tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin n'ekibiriti kya Solio.